Olusisano lwetabiddwa mu kwaya z'abayimbi ez'enjawulo okwetulwa amasekkati ga Uganda mu kkanisa Seventh Day Adventist Church era nga bano bakolobeza ennyimba ez'amaloboozi agasinza Katonda. Basinzi de banda mugombro emende mu district ya Kisongo lusisano utambulide kumula mugamba nti okunyweze byomwoyo nebyenfuna mu maka amyoka DPC wa Kiso olina ngaliwa muno omukwanaganya police n'omuntu abulijjo mu district ya Kisongo Samo Kodos bagamba nti mukukendeza Obumenyi bw'Amateeka mu Wakiso batandise de bikwekwete ebifufugaza Obumenyi bw'Amateeka kuba abantu bangi bazze eri Katonda era nga bakola ekisoboka okulaba nga bejja mu bwavu kyokka ne batulugunyizibwa bansanga bisibe kibagamba nti siba kukikkiriza. We have seen the crime from our young men is increasing, so we are going to do some screening of people who are there. We have the operation which was done yesterday. I have people who must have also handled them. We need to go and also handle them. That's why the DPC has not had time to come here, because the church will not be able to call us. And we have to go and handle that one. Omusumba Chene Rubati, Melchizedekin, omuwandiisi wa Central Uganda Conference, omubanguzi omukulu, asinzidde onakuti abakkiriza okukola obutaweera mu kunyweza ebyenfuna mu maka nga bw'aweereza Katonda. Mu maka, mu byenfuna, mu by'omwoyo nga tubinywereza ddala, era gwe mulamwa gwa ka meeting ya feno. Nti twagala okugenda mu maaso nga tunyweza ebyomwoyo ate n'ebyenfuna mu maka. Ebyo by'ebintu ebikulu ennyo ebizze binyikiriza abantu. Bwe tuba nga tunywezezza ebyomwoyo, abantu bagenda kweyongera okubeera abanywevu ne Katonda wabwe nga bamutegeera. Omusumba Kyeyuna agamba nti abaana bangi abadduka mu maka olw'obwavu obuyitiridde abazadde ne basigala nga bakaaba kyagamba nti ekiseera okulwana obwezingirire balwanyisa obwavu. Ebyenfuna bwe binanyweze mu maka, abaana bajja kusoma, bajja kusomera mu masomero agategerekeka, abazadde bajja kufuna emirembe kubanga balina kibayinza okuwa abaana baabwe. Tata afuluma nkyuli, mama afuluma nkyuli, abaana babeera nga balese mu bbanga, oba nga balese mu mikono gya housemaid. Naye ng'ate omuntu alina okuzimba empisa mu baana ye muzadde. Bo abatestes nga bakulembeddwamu omukadde wa disitulikiti wa Kiso mu kwaya luna batubudde ekibiddeko emivuyo mu maka ebisaana okulwanyisibwa. Katonda ye yateekateeka amaka okusinziira mu lubereberye essuula emu olunyiro lwa 28 nti bw'atonda omwami n'omukyala n'abagamba nti bazaale baale. Kati awo we wali amaka tewali kyonna kyoyinza kukola okugyawo ng'okisinziiza mu ki mu maka. Balabudde abazadde ensangi zino abeesudde ogwa naggamba mu nkuza y'abaana ng'amaanyi bagamalidde mu mirimu n'okulaba TV olwo abaana ne babaleka ne batwaliwo emitimbagano kibagamba nti kyakubakaabya nga bakuze. Nti omuntu emirundi mingi twesanganga tugujubana okufuna ebyobugagga bingi nnyo mu nsi ebitalina mugaso, era wakati mu gujubana okwo, wakati mu lulu ogwo, abantu ne bafiirwa amaka gaabwe. So ng'ate singa oba ozimbye amaka obulungi, ojja kwesangira ddala ng'amaka ago gakulaakulanye